Okusookera ddala, is so happy okubanga abannange bakomyewo n'obuwanguzi. They are winners, just lwakuba bali bali kyaka bakozemu ensobi, but we all know Uganda Ghetto Kids. This was a very big achievement for our country, era mbebaza olwokubanga bakoze bulungi, kubanga eyo stage etiika. Those people do a lot of big things, but tuli so happy olwokuba nti basobodde otuuka eyo wala gye batuuse. Thank you for raising our flag. Mwebale tu representinga bulungi, so we are just happy. Thank you, Daddy. May God bless you. Kati naffe tulina bye twakola ebyaffe, so there are different generations. Kati ne osanga nerijja ejja bbako byekola. All we have to do is to represent our country and promote talent using dance and drama. Kino tubadde tetukisuubira. Ah, Mukama mulungi, tuli basanyufu nnyo kubanga mutwaniriza mu mbeera eno. Tuyanza nnyo, tuyanzege, essanyu lye tulina lingi. Kibadde kitya? Ekibadde kirungi nnyo, batulaze obwagazi bungi. Ah, abantu b'omu Britain batulaze obwagazi bungi nnyo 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 nnyo, omukwano gwe batulaze tukulabangako. Yeah, ekyenjawulo nti nno amazina g'abaana bano gali nakyo kimu kiri organic, era abajjajja abasinga kyebabadde basimbako essira nti ekintu kino kyemukola kiri nakyo, ah, tekisi kyakkakibwa nti kiva mu mutima. Then babadde bewunya nnyo ne Jojo tokuba mwana muto, myaka 6. Ono namulabye. Routines. Ate mu bbanga kati twabadde tuli ku semi final, ate batwadde only ennaku 2. Olunaku olumu batwadde mu viti nga ze tulina okukola. Ndowooza twatrainingidde olunaku lumu, ebyo kyetulina kyemwalabye. Ya, ebintu ebimu byatusumbyemu ne stage yennyini yennyini twakyusa endowooza engatta emirundi ng'esatu. Nga ziri tezisobola. Nga tezisobola, nga ziseera ne bayiwako spray nga tezikwatako, paka batufunidde ne tufuna engatta nezisobola okukwatako, ne batufunira noko ne busoolo obulala sobola okuba nga tukwasaganya ekintu ekyo. Nzeeko ki gye walabye? Twagenze ku Wembley. Wembley Stadium. Ate amazina? Nako twazinye. Mwazinye. Biki ekyakunyumiddeyo nnyo? Ekyanyumiddeyo, picnic. Tewali. Sooka otunyumiza, abadde ne bajjajja eri nga gwasinga okukuba engalo. Eh, anti olina obeera nabo wali. Obagamba, "Eh, biri bubunyirira," okitegeera? Ng'ogulirira. Eh. Naye ate mwali mukipulaninze kuva eno mbuno ogenda kubeera wali ne bajjaaji, oba gwe wagenze just ne bakuyita? Kati twali tukoze rehearsal nga mwendi, then we twatuuka eri ate ne bagamba mbuno sigenda kukola ki, sigenda kubeeramu. Ne bagamba mbuno balina option emu yakutuula ne bajjaaji.